Kucha. Kucha. Age. Uija shi. Uija. Kuruka yo. Shi. Kimbude. Musibye mujyare. Burundi kugamba otya. Kiki ko wabya mahanoi? Ah, ya bugumu. Omunda arime choya. Ningamba ka Oh, I come from Manyakakuano. Encourage him for Nemo, a cabona, and now Nakugambo could go a fan in Ugana. No matter, Miss Javagana, now you queen it. What a good car, fan in the cabin and a camp with Jau Jam. Funny change in the Gaskiman. A cacareta, Champo, a coquewood, Nova Fres. No, you come and see our cabaret. You know, ne cake ninywa naye mpulira njare nduma enjare ndibubi orubuto rwenyura mucyare bibyo wadanika ngo simenye urudo rwanyura nanyaka stage nakakwete ibyo ne byawe irizo atinokozise 10 yezi 12 tenawo ma wari badoma nyangu omwana omunda inokujja kati nze nasoso kuwo omwana kati nze sinaba kujja chogora benjare nduma nyo gochoka buryo tuliye bilitalia Kastugenda kora tutya. Ngwenu hati iwe kuratandika kuri yasendezo ngari kuri ngaka machine. Noje ati yo ndutebarije tujuvinga. Kati ati gwo waremede okuturabirira no mwana. Foremye okundabirira nzeka. Kati bwe nazara ugenda okundabirira. Na no mwana wo ugenda kutusobora bijya ku okuri. Na kujya tuyoni tujikeze sente tutunge sente ko birabe byayange gyunjuntu bijadi gitubingamo oyiye nkabashije kuba kuyiye kuba kukera bakakora bakatawana bakagigira mwe chatu nyoko ndabe najya ke ko mukayo mukasheshe enjara na katiri eriyo nendu ugenda kumpenda ratugende tugureyo obakakota ko mukeri tukasika sike tugiye eh odyo mukodo we sente ka sente tika kukuruga musha yewe bari Inga wechituse ni nyumba tutuso jivamu. Eh, hey, ato mani Land Road ya karugahano. Abade mukamu, abade abanja. Ngwe myeze satu zawede yezwe esent. Ezitu asasura emyeze esatu. Lechera hao, niwe wachi chenga, ti Land Road ijihanuye, wakwate kumibili wazirija. Chakuyia, chakura, katutugenda ufokudia chiku. Wanga mpuri renjare nduma. Oh, kiza nebizirani. Bulijo tukwa tawo tuna nichifa. Tukabani tulonde ndanga mtu, tujye tunge sende wakansara. Abayaye nabo bakatwibe ono kirya bakatwibe mitware eki etano. Twagira tuduza wa chama na tuyambe. Chama nko twaichireyo, naye twamwesende zitu ati ndio nimpulia ngo bakamukwata ajo mu kihome. Iwe no jeti sende tuja kuzihanka. Nze sibalanga ko na bisirani. Kubanga gobora ba gotosobode okuturabire. Oza ndide nkugambye na weddeyo omwana kati ngamba otangunze nne ebisira ngambi jawa eri owafe nga jora bayo ukashanga ndi nyonka byon yogo ndikuliyaje ndikuliye tusabuli kimwe kongiye uko wayizire twine cyo tukurakura nawo cyone ati wadariga no kuriya seto inga ka machine wewe utakabi basa nyonka nakurugaho ah gendo yiye denjare nduma ino kudya tinga kubi Nadutu! Wanji, sweetie? Nadutu! Wanji, sweetie? Jangu! Jangu! Yes, darling. Nawaji. Tula wansi! Tula wansi! The sebo kantule! Wanji? Kakati nadutu? Yeah. Okusinzira kubiba dewole irebi ya mama o. Mama o ingeri jejaze wano. Ate neunyiza mama wo ategeddacha wano kuba abantu wano wazibwa kutegera nene unyizengeri mama wo jatuse wa akuba mama ategera atya wano ono mukwano gono omukiga mbadde ya mulese mukiga
Ya mulesa gatomulabye nga bazze bonna. Kuba awantu wano nga wazibu kwa kutegeera. Mwedda nebuza mama ategedde atya wano. Omukiga ye yamulese. Kale, akati ekirala. Olw'ensonga za mama unandutu. Mbadde njagala. Odde wamwe. Ewandibadde opakinga obugoye bwo oddeke wamwe. Kubanga mama okategedde wano ebinaddirira bijja kuba bibi nnyo. So kye nkusaba wandibadde opakinga obuntu bwo odde wamwe. Sinti nkukyawa naye ojjanga kujjanga ku wiikendi mundabiko. Gambi ngende waka. Waka. Kuba mama oyo gwe nsinze okutya. Ejambi ey'okubiri sigenda gigumira munnange. Kwata mu bubwo pakinga. Oddeke ewammwe. Ngwate maama. Wandibadde odde ewammwe nandutu. Tugenda kulya ki leero? Mukazi musiru. Nkugamba ku pakinga bintu byogende ate obuuza si muza kugenda kulya ki? Pakinga ebintu byo. Nakakugamba emirundi. Nandutu. Nkikugamba emirundi emeka. Nandutu. Ndibawo nyabu. Njagala ompulirize bulungi. Owulira? Saagala oddemu kunyega ku kigambo kya kugenda. Gw'oba ofulumaze sidda waka nakugamba. Najja kufumba. Waba owulira oyagala gwe genda. Nze wano wendi. Sirina gye ndaga. Ompulidde. Simanyi owulira sembere. Owulira. Byonda bisa katuni. Buli sawa katuni. Mbikoye. Nkozeeki? Obikoye. Nkozeeki? Obikoye. Akati sebo. Okuva n'olwaleero. Obuyinza mbuddiza. Nze mukyala makamu. Ogenda kuntegeera. Nti yenze nandutu. Mwalimu, anti rina kulinde simu yoto wanzi li langa uwangamba. Nabala geli wansi jemba wa, jemba salire chibanja. Aleka nawe, na yu wasava. Mkasamu banga mwina sente zangzi nabagamba, tuwaba obu zibu. No sister nae mwale. Oyo umunde kele. Nze musika. Uchifuna. Chemba ansazo choche chiba chigena na cho. Uchu atene cho kubili. Mbaguzeli wansi. Balitai mwana amanyila. Ibanga ija kubali iso nga tena cha chikolela. Yes. Gwemu vindeke mjene sente zange. Ibisika delo na. Tuja kurawa. Esimu yange ebeera ko 2047. No wato zwa no kunyumbe nene no kireri wansi mba sobulo kusanga yo chichimara ya kari Rubi. Bino bishi chichombuze chizo chupa nawe uzira bina sebo wo utegeka okutunda. Bina wendo uri yao. Sebo, biyo nami uri de. Chichi, wendo uri yao ulumika simu yange. Katika nkugambe ebigambo bino. Toina wogenda kutunda, wadda kati niwe kati. Wadde kakota. Na ye gwe ina magezi bulungi, otegeera. Omwenge gukujja mu obwongo oba. Mwere chito niso niwa. Rachis kwezo niwa. Njagala obere mwama gezi. Otegere bulungi. Kubanga ogenda kutunda mpeo. Ze nkubuli ya Robert. Robina njaka sisi. Nkutide. Kati nkubuli ya. Ogenda tegera Robina yani. Seze musika. Robert. Ogenda tegera Robina. Ano utugenda kumpanga. Kati buli byonsiri walirako. Byonkanga kanga byontisa. Togenda kutunda wadde kota. Robina yaga kumkuba. Wadaka kumkumuka. Nkubuza yaga kumkuba. Line takadina koshe ya sebo.
togenda kutunda ttaka lya kitange. Nkubuulira gwe ebigambo bino. Wetunda uwo. Uwo. Ogambye ki? Wano wotunda wa kitange wadde kota. Togenda kutunda wadde kota Robert. Robert njagala obeere mwamagezi. Oyagala kufuuka nga bino ebisajja byenda bebitalina magezi buli wamu nebikoloboza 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 gwe. Nobina nesonyiwa. Mbu simanyanga ayo mwana omwala tayina kyasalawo simanyi tayina kyayogera gwe ngenda kulaga nti nsobola okusalawo nkubuulira amazima ngenda kulaga nti nsalawo gwe kikakasa kino nkikubuulira okudda ku malaalo ga ssebo wetunda uwo togenda kutundawo kubuuza uwo gwe gwe onjagazaki kakati kola chokola bakutenda kubanga ndi mulenzi era nze musika wasikira musayi sibino bakutenda mwende omwana omwala sigenda ate togenda kutunda nkubuulira mazima bigambo bino togenda kutunda wadde kota ngenda kwesibira nga ate ndi muganda wo katuka mkanganya okusiba nawe nkubuulire nze mmanya amateeka kankuviire togenda bitunda siri wala vide musirusiri gwe batalina magezi gwe bakibuulira kuzunga nga kinywa omwenge buli ssaawa tolina magezi omwana omukulu gwe ne kitange wamusala mbwa gwe totegeera muwala wa Namusoke. Muwala waani? Wa Namusoke. Ehe. Ambeera obukambwe bwebo y'ensonga lwaki? Nze nkuwa. Ensonga lwaki taata wo yadduka. Era kyo kyamutwala. Nze maama owange taseka. Nkoyo okundiisa mukene. Nongana okulaba TV buli ssaawa. Katuni. Katuni. Ompisa mwana mutonza okulabisa katuni. Nonfukamiza enkya n'eggulo. Namavivi gona gagano kanungu sonja kazaji sente zokola nzagala naye sente zange zizo zange ezange ze zizo sibwe kiri sente zili wao inaba chi sente zili wao yaye wao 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 njagala sente nkoyo okulya obubi kumanyira bumanyira basajja mumanyira pawano leeta fukamira ne wansompe kati nze nfuga awaka owulidde leero togenda kukola ate nkya zino sente zigenda tumala paka nkya enkya ojja kukola leero olina okusiiba wano nange kwata minzaani eyo giteekeyo wansi w'ekitanda kale yanguwa nkubuulira ekyokukola manyi abasajja mutufugiriza nnyo ne musukka we mwandikomye leero siibeko wano bukyanzijja tosiibangako waka kwata leero gwe ofumba oyagala kuwakana oyagala kuwakana nedda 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 mbadde mmanyi oyagala kuwakana nange kwata genda oyiye ebyokulya naye zino sente mbwe naagulako obutungulu n'ennyaanya n'amanda zijja kuba tezimala mpozi bulijjo mpa mmeka gwe owali okuteeka sente nyingi n'ozina zimala zimala enkumi ezo bulijjo nga nzitetenkanya nezimala n'enfumba n'ojja n'olya kakati ye ssaawa naawe fumba gwe nkuyambye nkuwadde na nkumi ssatu tetenkanya ezo ate obifumbe bireme okuwooma njagala obifumbe ndye nange empoomerwe nga naye bulijjo weefumba n'obinyooma mbu tebiwooma ate nga sente olese ntono kati leero ye ssaawa yingira effumbiro nammwe abasajja mutegeereko nti mu butuufu tuyita mu buzibu bunene yanguya leero nange njagala eyidde